Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nsanyusa okulaba ku Bukedde TV ne program Mudaala buli lwa mukaaga ziba ssaawa 8 ez'emisana paka ssaawa 9 n'ekitundu nga tukutuusako program eno ey'Omudaala. Mbanuulini Ntege nno gikutuusaako. Tutambula ggwanga lyonna tutalaaga ne tugenda eri ensonga tuba twogera ku nsonga ezo eziruma omuntu wa bulijjo ezinyigiriza Munnayuganda ne wali obuzibu gwe kikwatako abe nga akiddamu oba bw'aba taliiwo gwe kikwatako akirabe kibe nga kisolovingibwa ate eggwanga libe nga litambula. Olunaku olwayo tuli mu Mpigi district ebibadde bitambula mu ggwanga lino buli omu akimanyi nti Empigi waliyo ensonga za council okuva ku chairman Clavel Mutuluza ne council ye, mulimu ensonga z'ettaka, mulimu ensonga z'amasomero, mulimu ensonga zo entobazi kusimba mukyera ani basimbewo tebasimbawo. South Korea yagala guteekawo, chairman yagala bateekewo, council egamba kikyamu. Byonna n'obukulembeze bwe council y'engeri gyetambulamu waliwo abalowoozebwa nti balondebwa mu before oba executive okubanga basavinga ku district, naye ebigenda mu maaso kiraga abamu tebakyakolerako ddala naye ate balemeddeko. Ensonga ezo nezisingawo tugenda zitunuulira nga tuli ku kitebe kyennyini ekya district wano Empigi. Katugendeyo ate tulabe bwe bigenda okutambula. Tova ku Bukedde TV kankutwalewo butereevu. Neza Speaker ku nsonga ya list mazima sijja kwetonda olw'ensonga list eyo kwe twasinziira okutambula okugenda mu magaragi okunoonya ki okunoonya ebintu byonna ebyakola ki ebiri ku list ebigenda okutundibwa kwe twasinziira. Era nsabye Honorable Speaker nsabye bwe nti mu Finance Committee egenda okuddako list bonna ba members tugenda kubawa list y'ebintu ebyatondebwa ne sente zatondebwa neyanza nyo Speaker kyekyo yoyo minisita waffe alina okukimanya olwaleero nti ebintu ebitundibwa babikolekitinga okumala emyaka 5 n'okudda waggulu. Ffe twamalako ekisanja ekyonalebwa Lwakanya 2016 nga tetulina kintu nekimu kyetutunze. Kompyuta zaaliwo, ebintu byonna ebirala byaliwo. Minisita njagala okubuuza ekibuuzo, ne kompyuta ezatundwa zaali mu galagi za mmotoka? Kubanga bw'ogamba nti ku bye twalambula nga te kompyuta tetwazirambula olinga tugana ne kompyuta zagenda mu galagi y'emmotoka nazo bazikanikire eyo kuba bye mwasinziirako okutunda. Minisita nkusaba weetondere kansu kubanga bw'odda waggulu oy'onoona buunoonyi. Ebintu bya myaka 7 tebitundibwanga, bitundiddwa omulundi gumu mubibazeemu miliyoni 4 oli ayogera 5 gw'ogambye 5 ate mu komiti mwaleeta miliyoni 4 ate n'odda ne wano nga ebintu tebikwatagana. Tusaba Oweekitiibwa Sipiika ffe tukoma wano minisita bw'ayimirira ku magulu ga 2 n'agamba tayinza kutwetondera kubanga ebintu bimulemye okunnyonnyola. Neyanziza nnyo mukama wange. I think Honorable Faizu, in the spirit of good working relationship, I give you time to apologize to your fellow councillors and then we move forward. Honorable Speaker, kuba bulungi bwa district yaffe n'okutambula okugenda mu maaso. Nja kusaba bwe kiba nti Order please. Kyenjogera ge mazima amatuufu nti list yonna twagiweebwa. Honorable Faizo, I need to give you time to explain. Nja kusaba Honorable Speaker nti kwe nasinzidde okusaba ntiyagyeta muki mu committee. Honorable Faizo, Honorable Speaker, excuse me, get me clearly. Honorable Speaker, ntuusa okwetonda eri council. Thank you. Next on the petition is failure to provide status on the district land. Mr. Speaker, sir, on several occasions, the political leaders have demanded to know the status of the district land. However, there is no report that has ever been
brought to the district leadership for discussion. This hinders planning and the undertaking of development projects for the good of our district. It has also come to our attention that illegal land transactions have been effected on said land district. Secretary Production, can you provide the status report? Speaker, nga petition eyo tennaba na kujja twasika ne tugenda mu land board ng'executive ne tusinkana mwami Kiwalabi ku by'ettaka lya Buganda Land Board oba erisinga omunene lya Buganda Land Board. Bwe twakomawo ne tulikomendinga Kaawo awandikire Buganda Land Board. Bwe yagiwandiikira ne batugamba bagenda tuddamu. Speaker ekirala ne manager yennyini yajja n'asinkana Kaawo n'atugamba agenda tuwa olunaku ajje tusinkane. Ekyo kikyagenda mu maaso. Ekirala public land Kaawo kya person committee zombi naawe olinako kopi yawandiikira Land Commission. Land Commission ng'agiraga nti as district tulina be twagala okulaakulanya ku ttaka batuwe base maps. Ebbaluwa endala n'agiddamu nga batugamba emitwalo 2 tebaspecifyinga. Kaawo yazzeemu n'awandiika bagenda kuddamu n'addamu abaddamu nti naye ebbaluwa teri kiriya 2 gyaki. N'olwekyo ebbaluwa ezzeeyo era tugenda girinda Ssebo Speaker. Yebyo Ssebo. Honorable Sozi. N'amabaluwa omukulu Kaawo gasobodde okuwandiika ate n'ago agamuddidwamu ne tugalabako wano bakwadde gakyali mu mikono gya minisita n'endooza twekakasa nti ge gaago. Naye ffe nga bakansala oba abakulembeze empiki tetusinga ennyo okwetaaga. Tutegedde waliwo erya land board, waliwo public land, waliwo eryatundibwa, waliwo n'amayumba agaatundibwa. Katwagala kumanya kiki kye tusigazzaawo era waliwo n'akakiiko akaateekebwawo kalondoole embeera eyo. Twagala katuwe lipoota ku kiki kye tusigazzaawo oba kitono kitya oba kinene kitya. N'okutuusa kaakati newakwadde ebiwandiiko ebyo byonna biryawo naye mbakakasa nze nammwe abatakutte kazindaalo tukyali bamuzibe era tetulina kitumanyi. Kati akakiiko akaateekebwawo ne tukategeeza kitwetaaga okumanya kiki kye tusigazzaawo kubanga ddala kituufu yonna gye tuva abantu batubuuza 4 n'akataano ettaka ate mulaba ennaku zino ettaka lifuusa akataka abantu abayigula nkya naggulo nabo tuli awo nga naffe batutwalaganya. Neyanza Ekitiibwa Sipiika. Neyanza nnyo Ekitiibwa Sipiika. Bino byonna minisita waffe nabo bagakuŋŋaanyiza n'ayita mu fayiro agatulagi zinde basi byali badde ensonga nga minisita tetwali tukusaba lipooti ya ttaka kyekyokka kubanga bw'otulina perspective Sipiika tulina okwenyamirira n'obulumi mu mutima nga bw'otulina ekazi 12 ekitundu ez'enkozi zizimbiddwako bantu eza agriculture experiment. Minisita alijjo waliwo akuŋŋaanya no ffe tukusaba kimu lipooti bw'oba tolina lipooti era nawe ogenda kwetoomya olukiiko luno oluwa ekitiibwa. Ffe nga minisita bwali bunaanyizibwabo tubandiza ettaka okole twajja emyaka 3 twogera ku nsonga za ttaka tusigaze omwaka 13 mu buyinza ziryo kirivaayo ddi. Bw'otunulya ettaka ly'ebujuuko ery'ebibira nga lirimu obuyinja nga twakyetadda ffe tubalabula tibana ekyo kigenda mu maaso ne musigala nga musirise. Bw'ogenda n'oku ttaka lino erya Greenland Waluside Lawrence eri wano ettaka ery'ekiringa entwalo weyawukana etamukiyitawo likanso awo wonna tuyina evidence nga waliwo ebyapa n'obuyinja weebiri. Minisita
minisita noddawo n'okuŋŋaanya bikeeri tetwagala kimu lipooti muleke tutuzanyisa ekirala tunuli ettaka ly'ebuwafu engeri gye lyali twaliddwamu ebunjakko esennyoono ekiro kyali kigenze ne tumwana bwezigingire ng'ojja n'okukuŋŋaanyiza opapulapapula okuŋŋaanya biki muleke tutuzanyisa wano pulezidenti yaseeka amadi atumenyesa n'agamba nti mpijo baliyo abantu batinya bantu minisita oli mukuŋŋaanya buntu bekyeza nawe ofisi otogisobola kuno tugenda kumegga tulume twetaaga lipooti twakamala empijo emyaka ebiri n'emyezi egigwamu naye sekuteri wayimirirawo n'agamba okwewozaako nti amabaluwa fenna tugenda kituufu ebbaluwa tukufunye essaawa zino akakukolaki mbulaba bonna ennaku z'omwezi 19 Novemba twezakoze eki twezakolera naye tumaze emyaka 2 n'emyezi egikolaki egigwamu emabegakaawo twava ntugenda ku ttaka lya veti ekammengo ennyumba ya veti nga weeri naye paasi ekyakwaki ekyaliwo naye bwe twavaayo twagenda n'abakugu abamu bwe twavaayo ebintu biraka bikola bukozi bw'ebiti essaawa eno bwetwa ku ttaka lya veti ekammengo weewuunya ekiriwo bazimbye ennyumba abakulu bavaano ne bakiira emmanga ku gulawundi ne bayimiriza ogenda okuddamu osanga ennyumba ekoze ki emaze okuzimbibwa kiki kyentegeeza kyensaba olwaleero tutegeezebwe sekuteri wange agambye ettaka lya Buganda ki Land Board twagala okutegeera olwaleero nti ennyumba ya veti ya gavumenti yagizimbako twagala okumanya ebiwandiiko ebyaliwo endagaano wakati wa Buganda ne gavumenti ya wakati eyaliwo mu biseera eyo awo bwe twagala wenjagala okutegeera ddala nze wano nga ndi mumativu nti ennyumba y'Ekamengo n'ettaka y'ekebbi eza veti zagenda muki mu butuufu ne siri mu mativu n'ebyo byogedde sekuteri wange nsaba nange lipooti okutegeera n'okumanya baani abali mu bikolwa ekintu ekyo okutunda amatafula nga gaggwawo ensonga ye Mr. Speaker twabadde mu kulambula ekaggaba mu kiyinga ente awali kato class twesanze gavumenti erina enteekateeka gyekola ki gyereeta okuddamu okukolera abantu baffe abalunzi naye twesanze nga waliwo omusajja omu ekigundi agenda akiriraanaliraana asimbyewo bwati Lumonde ne Kasooli ng'agamba ye yakoze eki yaguze era agenda kufuna kyapa naye nawe njagala kumanya ani yamuguza ate nga ettaka lyakigaya erya gavumenti byebyange Mr. Speaker njagala okuva twagala bintu byakwebuzamu nekino bammemba njagala mukitegeere muleke okugamba nti okola kiti beetonde tunagenda okumanyisa twa kituukiddwa ebyokwetonda bikole ki biveemu twagala bintu nga biki nga biwandiike nga birambulukufu ebyokwefuna tubiveeko tuyinza okumanyisa tukoze etuusa ku kigenderwa boogere bamanya kyamaani yagala tetugasemba nga tukola kitubeekakasa naye saazo kati ebintu byalisobbawa excuse nti beetonde tugenda tuga ku kigendererwa bakuwa ensonga nkulu ebyange Mr. Speaker neyanzisemu okusooka byonna ssebo nja kwebaza Minister of Production olwa reports zaleese ezirowoozeka nti zigenda tuyamba zenga bwendaba konsani yange eri bweti nti tumaze wano tugenda kweza mwaka gwa kusatu tutambudde public land tuuseeyo naye nze neewuunya tujja ne tubyogerako nga bwokuŋŋaanya reports bo nga bwobukuŋŋaanya bantu bongera ku developinga ki ttaka gwosuubira tugenda compensatinga abantu abo through which means nze nange nvaayo nga ŋŋamba nti reports nnungi ozireese kirungi naye n'okwetondako nze sikukkiriza era situkwagala twagala report kubanga taken long nga tuzidimandinga okwetonda kugenda buli minsi ajja kujja yeetonde till when abantu bongera ku developinga ttaka we need a report bannange ensonga gye tuliko basiba ne bannyabo boonalewo kwetutudde kubanga ettaka bwebutaka bwaffe era ne bwoba ofudde ebeedikuutayo sipiika afunye okutya minisita bw'aleese ebya Buganda Land Board tukimanyi bulungi nnyo nti Pulezidenti Museveni ne Ssaabasajja Kabaka baakola endagaano era ebyakabaka ne bidda gye byakola ki gye byava ffe ne tusigaze ebyaffe era ffenna abatuddewo ne tukuli mwana mutono omu ebya Buganda Land Board tuyingiramu nti awo waliwo okutulugunya abaki abantu abakulembeze ne muyingirawo mukakkanya embira naye nga biri byetongodde ffe tuli ku ttaka ery'ebibira eryaffe nerya public land Mr. Speaker Sebo
tumaze emivuyo wano tumaze mu mivuyo wano nga tubanja ripoti nga bannaffe boogedde naye nga kyeyoleserwatu n'omukulembeze w'eggwanga najja gundi ekamaliba era sipiika waliko ssebo ku delegate eyasituka nga pulezidenti anajja kamaliba naffe ffenna bonna busekaayi ne tugenda ekamaliba bonna bonna badda ne tuwera nti ettaka abaabikola Chairman yagamba abaabikola bali mpigi bassebo ne bannyabo nnyingi abaaliyo abaabikola bali mpigi era tugenda bitulamu kyetugenda kubikkiriza era sipiika tewaliwo na mukisa pulezidenti bwe yajja Chairman yafuna omukisa n'omuzindaalo abeeko kyayogera yawuliriza emizira gy'abantu n'atawuliriza abakulembeze banne kubanga abakulembeze baaliwo ng'ate nabo ensonga badudde nga bagirwanirira era n'agamba nti abakulembeze mummwe biki balidde enguzi bali mu miliyoni 2 n'ebirala era biwulirweyo kati kyetudde tuvaayo tugambe nti twagala kumanya ki ekiri ku ttaka bwe baba batuduulira buduulizi olwatugamba nga tukitegedde nti ffe tufiimu bode koyika bwe yazze ekoze emirimu gyayo kumpi emyaka 3 emaze okukola emirimu gyayo yawunzisa esabye ettaka twawulidde buwulizi ne production kyensuubira terina lipooti yonna oba bbaluwa ya minisita eragira nti bawe koyika yiika 7 erimeko omuceere abakulembeze baffe abadde twagala minisita atunyonyo ku ttaka lye baagabye ettaka lye baagabye lifaanana litya public land baaliguze ku muntu lyabadde lya Buganda Land Board lya Kabaka baagabye liriwa bwe baba baagabye ly'empigi abantu baffe nga balina n'abakulembeze abalonde ng'onalebo Sempija nawe nino nalebo Namuyomba wabuuziza ku kibuuzo bagenda kuganyulwa batya mu muceere abakulika gwe bagenda okulima era bagutwalawo bwe bamala okukola ki okulima eryo ettaka nalo yiikalusa mu mutunyonyole mwayise mu kuliteeriya kyo zigaba era nga gwe minisita wa NEMA lwaki NEMA bwe bayeyagabyewo tewasoose kujjako eno gye tulina oga nti NEMA mujjemu abakulembeze omusomo kubanga ffe tuba okutaasa bintu bya disitulikiti twalayira wano okutaasa ebintu bya disitulikiti minisita nga mpita mu ntebe ya sipiika tufunye okutya ebigambo biwulirwa wano wennyini empigi leka kutujuliriza amabaluwa nga tolina minisita njagala onnyinyonyole omanyi omugaso gwa Land Board lwaki Land Board weeri empigi kubanga bw'otuleetera ebbaluwa ya Commission and Surveying bwe n'obuuka wano kawo n'akulaga nti bawandiikidde bino byonna kubuzaabuza abaakola emivuyo bali wano abatunze ettaka oddimalawo eryebibira ettaka lyebunja ku luwafu abalitunda baali wano abaligabana baali wano era bamu baalina bakozi ba wano ne tulisuuza omuntu osipiika otalwenyigiramu obulungi kansaba Sendegeya n'asibwa ku lw'ettaka NFN eryokeba onalebo Sempija ne balyoka basibako ki twalisuuza onalebo Mubaraka Munyagwa kati njagala minisita ono atubuulire omugaso gwa Land Board wano empiki mugaso ki era evunaanyizibwa ku ki kubanga olabika ebintu naawe ofuuse mantambutambu tobimanyi era temututegeeza nti muliwo obubeezi bamemba baddeeke naye nga obuvunaanyizibwa obuli emabega temubutegeera n'olw'ensonga eyo tunyonyo Land Board yawano ekola mulimu ki sipiika maliriza mukama wange nsaba okuyisa ekiteeso bwe kiba kisoboka ku by'ettaka wadde nnyinamu okutya tuyite akakiiko k'owekitiibwa Bamugemeyire ajja ayaze buli kimu atutegeeze ekyo ku sipiika nze nsaba obusebe bannange bampagire twagala tumanyi ettaka lye tusigazaawo lyenkana ki tuli pulanyingire sipiika nga bw'olaba nti waliwo n'ebigenda mu maaso mpiji okugattibwa ku Kampala ettaka erisinga ebbeeyi mu Uganda liri Wakiso na Kampala Busiro Kyaddondo Mawokota akutte ekifo kya Mwanjo ne Mukono Kyaggwe sipiika bayunivesita bagenda kutuyitako nga bagenda e Masaka gye beetegese fe abantu abo tubasubye emirimu twagala ettaka lyaffe tuli pulanyingire minisita atubuulire Land Board ne bana ba district surveying tubadde tubasasula gavumenti center bwe zigendamu tulina n'owa land management wa empiki era asasulwa minisita tubuulire twasigazaawo ttaka bunene ki era ebyagenda liri bunene ki tupulanyingire ebizigenze nga bwe tulondola lino lyagabibwa litya mukama wange neyanza nnyo neyanze
I hope Honorable Secretary Production, you are noting the points. I will allow you to explain. Honorable Sempijjo. Honorable Speaker, neyanziza kuno kwongera kwennyamira era ndowooza kikiseera okubanga omuntu ajja kutuuka n'okwekomoma we bamuyita Honorable Kansala empiki bwekiba nti yo nga Deke esobola okusituka n'ejje mu constituency ewange e Buwama n'abakulu abagenda okuweebwa ettaka okuyima omuceere naye nga area kansala tamanyina bigenda mu maaso n'olinda batuuze kutuukako nti owange ddala mwasazeewo entobazi zaffe zigende ng'ate amazima entobazi ezo tuzeetaaga. Awo ntandika okweraliikiramu n'ensigala nga neebuuza kiki Deke n'abakugu kye bakukuta nakyo era ekibuuzo ekisigalawo kirala kigamba kino entobazi zaffe tuziwaayo balina omuceere kigenda kukosa kitya community. Olw'ensonga nze bbeeyi y'akasooli bwe yagwa nasigala ndi musanyufu mu ngeri y'emu kubanga nali mubazizza olw'ensonga nti enkuba yali yatonnye nga nti nnyingi n'eyalima awakalu kasooli we yabala era n'abaawo wabata omufunyeemu nsimbi nkalu n'omanya nti muliisizza ebisolo byange nafunamu ki nina obweraliikirivu Honorable Speaker nti entobazi zino tuziwaayo naye tugenda okufuuka abaddu mu nsi yaffe ogenda opaka sente ku ntobazi kubanga omukoleya alimye nnyo omuceere ofune omutwalo gw'essente olyoka oddeyo eka ate okugula kiro yaki yakawunga ekyebuuzibwa entobazi zino bwe tumala okuzitaataaganya bwe tuti kiki ekiddako tulina kukuuma ntobazi zino oba kutaataaganya ntobazi. Honorable Speaker neyanziza nsemba ekigambo kya Honorable Nalima okuva ekitundu kyayogeddeko nti emigozoobano egy'ettaka mingi nnyo ddala kituufu ne maama wange Minister of Production ku district wa tumuteekako amayinja emiti obuloddo biki ne bambi ayinza okuba nga takyasobola kwetikka mugugu guno kyekiseera w'ekitiibwa Speaker fenga district y'Empigi nga tetwesazeeyo tuyite akakiiko kano ak'omukyala bamugemerere yateekebwawo ekitiibwa President ku nsonga z'ettaka kubanga wangi gye kayise nga kajja kagonjoola naffe tukayite kajjawa katikkule omugugu maama ono naffe katutikkule naffe tutangaale mu bantu nti ababba ettaka ly'Empigi be bano si be bali. Neyanziza nnyo ow'ekitiibwa Speaker. I will allow Honorable Secretary for Production to answer some, but before you answer, also my question goes to you. Ever since you assumed that office, have you ever met the District Land Board as Deke? Because the land issues have been on and off since we took office. I'm wondering, have you ever raised any issues with the District Land Board? Again, is it that all the land we are investigating about needs maps, or there are some areas that we could go physically and assess the situation as we wait for the maps? Because the reports, I think for the last 2 years, each council has got land issues. To me, enough has not been done. There's what can be done without even the maps. About the land board, the District Land Board will answer the councillors if you have ever raised issues with them. Neyanziza nnyo Ssebu Speaker. Neebaza ba Honorables olwa concerns ze baleese. Ekisookera ddala kiki ekyatuukibwako. Nsaba okutwala okusa kuno okutegeeza ba Honorable councillors. Bwe twagenda mu Land Board, bo baatulagira ddala bwe tutalaga bwetaavu ettaka ligenda. Kubanga bo baagala kulikulaakulanya. Kwe kuddaala ne tugamba kaawo kwe tubawandiikira tuba meeting. Naye buli meeting tubadde tugiranga effe eyiringa. Naye kati baatukakasizza bagenda kujja. Honorable Namuyomba, you are talking about Buganda land. We are talking about Mpigi. Sebo Speaker nsoose na kya Buganda kuba nakyo bakiŋŋambye bakimbozizza. Ekisala
ebintu by'ettaka ssebo sipiika weesiima ombuziza kino tusobola genda tulaba physically nze mbadde nsaba bahonalubuzi ne basemaps nazo tuzifune twemogenda tujja genda tusalimbire mu ttaka ate batuguleko era omusango mbadde nsaba kasa process etandise tuzifune ensonga endala okulima omuceere bahonalebo kansala zisabo bakakasa nti omuceere batusaba environment impact assessment naye omuceere tetulina suwa bagenda kujja kuba ambasada yali akitaddemu amaanyi yakyuka n'olwekyo temweraliikirira nnyo tetulina ttaka lye twagabye ate ate tusobola kikola nga tekiyize mu kanso ensonga endala omugaso gwa land board buli omu fenna tutwala obuvunaanyizibwa okugumanya naye ekisookera ddala. Excuse me, I didn't ask for the... I asked you, have you ever... ekirala tetubasisinkanangako olw'okuba akakiiko kaakajjuzibwa si bbanga ddene twaleeta amannya g'abantu bakansalazi ne bakola ki ne baba bakkiriza ensonga I think that is a year back. yesebo tetunabasisinkana ensonga y'ekamaliba sekyawuse ne leero tubadde tubasuubira bajja wano ne basinkana abantu balina okusisinkana era tulinda report from State House ebyekamaliba Ripoti, waliwo ripoti eyafuluma era Kawonje musabye agenda gimpaako bamembers mufuneko kopi. Kati nnyabo olwaleero. Leero kubanga waliwo eyafuluma eyo mugenda gifuna. Mwami chairperson komitiaga abuzizza bani abagaba ebyabo oba abani abagaba ebyo. Basema ne banyabo nsabo baka kasasebo ngapita mu ntebeyo ettaka lyonna liboogerako tebaligalidde mu kisanja kyaffe twasanga baaligaba sebo speaker tetutudde kuba ettaka lyaffe likola ki ligenda naye kati mulese mugenda kuleeta resolution nga bwe musazeewo mukyala bamugezi bajja kujja abo bonna abatunda ettaka bajja kulabika kasa tebali muffe ate mujja genda okunoonyereza nga n'ab'ebitiibwa abamu wano abatali wano nga nabo baalitwala ekirungi bigenda kweyoleka ettaka erisigaddewo lyenkanawa mbadde nsaba honalebo councillors tumale okufuna ki base maps kubanga kati nze sirya kugamba ti gyenkana bweriti kabimale okujja tujja kukola ki tubimanye tusigazaawo kyenkanawa information allowed. Mukama wange speaker tweyanziza okutuwa omukisa guno ogubadde guganye okufuna extraordinary council. Twongedde okwezuula n'okumanya buli omu bwakoze eki bwayimiridde. Speaker tukweyanziza era tukusaba babibitiibwa basiime bakubireko mu bugalo. Leero tutegedde abatukulembera ku ddeeti naffe ffe buli omu yaani. Mr. Speaker, information ngitwala wa secretary production. Nze mu ndabe yange ey'ebintu tewali tagani na kunnyonnyola. Walize buzi wano n'ogamba council twawandiise ebbaluwa nga tugisindika mulandi bakole ki batuddemu tulabe ebintu byonna nga bwe bigenda okutambula. Naye mukyala wattu oli wano ow'ekitiibwa minisita oli mu kutunnyonnyola ebintu by'otunnyonnyola tebikwataganirako ddala. Okugeza ozze n'otugamba nti ambasada yali ku ky'omuceere yakyusiddwa n'okusulisibwa yali akitaddemu amaanyi. Yakiteekamu amaanyi nga mwe muli ku kyettaka yagenda kulijja South Korea kwe yali ateeramu amaanyi oba ettaka lyaliwo lwagenda okulimako omuceere. Ekyo ekibuuzo mbadde njagala okituddemu bulungi kubanga yakiteekamu amaanyi singa akyaliwo era singa omuceere gukoze eki singa gulimibwa. Era waliwo ne chairperson ayatwalibwa Sebo Speaker e South Korea naye ng'ekimututte kusoma nkola ya kulima ya muceere nangeri kibantu gye bagenda kubeera envoloputi naye nga abakulembeze n'empiki tebakola ki tebamanyi.
Sipiika akasimbirayo ddala minisita kembadde musaba nti mbadde ngamba tugende ku nsonga endala talina kyakunnyonnyola kubanga buli omu amulabye nti byannyonnyola era nabyo byamantambutambu tebikwatagana neyazannyo sipiika luuzi olusomi yaffe enywezebwe tuyite wekitiibwa bamugemeire bano batukulira bukoya tebalina kyakuddamu. Sipiika ku nsonga y'ettaka sigaana kiteeso ky'abateesa nti baite babagemenyerwe naye kingezaako kuba mukama wange nti omukulu yakugambye mukusinza ku kintu mwasaba information ku ttaka eryakolaki eryasigalawo. Ebizibu by'ettaka bya wano Mpigi Mr. Speaker ebadde binene ate nga twasikira bisike twasangawo bisange naye wetutuukidde wano kati ne kyetwakalwanako nakyo tukoze eki ne waliwo ekirabikawo mu bitu byetwakalwanako era n'ensonga gye twatandika naye yakujuza kakiiko ka land board aka district era okajjuzibwa ensonga olwaira zigenda mu maaso era ebadde okuba nti effort eya executive ne bakansala zimumwe ekyo information yange okuba nti ne president asanze ensonga y'ekamaliga nga kumpe etutse ku ndeboolebo y'okukolaki naye nga ekyaliwo n'okutuuka essaawa newagiyingiriddemu gabadde maanyi ga executive nga bakulira chairman nti abadde akyalemezaawo okuba nti ensonga tegenda bwetyo kufa naye nga honorable speaker olw'okuba nti bino bisikire ate tubikwasaganya mpola tujja kikola mulundi gumu okwasa ettaka lyeno okwate eryeno okwate eryeri information ekintu kyemwasabye yabadde report ku ttaka eryasigalawo era twagenze mu maaso n'okukola tunoonya bitunoonya ebikwatagana ku ttaka eryasigalawo ye process batukyakoze tukyatuuse kuba etambulira mu process teriri Mpigi tugalijja mu Mpigi wano wansi Honorable Fatima. Neyanziza Sebo Speaker nyogeza ku kya Honorable Secretary for Finance nti nga naffe DEC tetutudde ku kigambo ky'ettaka. Members tumanyi bulungi nti ekintu ekiyitibwa emivuyo gy'ettaka gyabunye eggwanga lyonna. Honorable omu awadde obujulizi wano nti balina ku bamembers abantu abamu be baasuuza ettaka ne ssentebe waffe yennyini tatudde ekyekamali bamukibula Sebo Speaker wakirimu kyasula ne president paka wano eryo ettaka nayo lyaluka tujja kukola ki tujja ddeno naye okugamba nti tutudde butuuzi ate ng'ensonga ezisinga tusikidde ensikire nga honorable members honorable secretary for finance bwagambye ensonga ezisinga tusikidde ensikire nze njagala memba omwava yaga nti batwala ettaka n'egindi nga mu mulimu bukulembeze Sebo emivuyo gy'ettaka bagikwata mpola secretary annyonnyodde naffe tetutudde ebbaluwa ziwandiikiddwa tujja genda mu maaso nga tulwanira ettaka lyaffe ery'Empigi naffe kituluma okulaba nti ettaka ligenda obugenzi bwe dityo neyanziza Sebo. Honorable Secretary, and then I give the Honorable Chairman of the district chance to explain also. Akantu tetwakisuubira minisita waffe okulambulula n'omuteesa budde ogwewadde eki tetwagala kumanya ettaka eryagenda enkola gye lyagendamu era tukoze tutya tekyali kisanja kyaffe kino 2016 naye ffe tukoze tutya okuba nga tununula eryagenda abaaliwo ekiro ekyo nga kikolebwa land board yali ewera ani yasayini bibuzo byetuwebuza mu lipooti yange tetwagala mubeere very clear abaalikola bakugu b'Empigi abakugu we bali si mmwe otegeera ffe mutulambulire abaalikola bye twagala okumanya era tubizizza tutya. Tukyagenda mu maaso ne programu yaffe eno ey'omudaala tugenda kummulako ensonga oziwulira house ekutta omuliro tuli Mpigi naye katuwummulemu katono ate tukomewo.